Chemba kuita baby kubangene wange wakazalibwa. Of course nkubuzaako nnyo gwe ali ku Jamia TV kakati jjuka nti nina akatambi kano aka David Lutalo engeri gy'ayimbyemu oluyimba lwa Queen Sheba munnanga ate n'abinyumisa wali okamalako obumazi naye nga sinaba kubeera nga nkuwa akatambi kano ate kansooke munnanga ate nkunozeeko wali ku information wali muwala wa Eddie Kenzo munnanga ate first born wali omwana ono amanya ge amatuufu era nga ye Maya Mirembe wali Musuuza era nga erya Musuuza oba Maya Musuuza lirisinga nnyo wali okukyaka wali munnanga ate ku media kakati no wuuno Nyamutoro munnange avuddeyo munnange wali n'ateekayo wali posti ng'ali ne muwala wa Eddie Kenzo gwe yazaala Mulema Namakula era nga w'omulabaawo kakati nno kino kyongedde ate munnange ate okwewuunya abantu abamu esaidi eri nga kiboogeza obwamajjuka nti n'ebiseera ebisinga kizibu nnyo munnange ate omukyala ate gwoba owasizza ewaka nga tewamuzaalamu mwana kakati ng'oyo ate n'amwagala okukamala kakati nno kino mwana muwala ono munnange achallenginze munnange wali abantu era nga woolabaawo nga alaga nti nno ye amwagala okukamalako obumazi era nga amwagalizza amazaalibwa amalungi awo nga bw'olabaawo munnange gwe alaba Jamia TV kakati nno awo ng'ate nga nvuddewo nkutte wali ate akatambi kenkutte aka David Lutalo munnange wali nga ayimbamuko wali ku luyimba lwa Queen Sheba ebiseera ebisinga nti nno kiba kizibu munnange ate okuyimba oluyimba lw'omuyimbi munnange ate n'obinyumisa naye mwana mulenzi wuuno alina engeri gy'ayimbyemu oluyimba lwa Queen Sheba munnange ate ebeera nange wali wonna neŋŋamba nti no waawu oluyimba lubadde so amazing aluyimba kakati no njuka nti no bino byonna era nga abadde nga ali n'okuyita wali bafans be ate wali mu neeyanziza concert ekivulu kino ekya Queen Sheba ngenda kubeera nga nkolekera akatambi kano ate nja kuba nkomawo mu maaso awo. Chemba kuita baby kubangene wange wakazalibwa. Ate nagenda n'ensangibwa nga simanyi kununuza byesalaba yo nga nnya ogw'ekkumi Queen Kama wali eri ku cricket oval agenda pakuba omuziki mu neeyanziza concert Queen Sheba Queen Kama be there or be nowhere David Lutalo